emisango egyetooloolera okuba nti egyetooloolera mu kuba nti yasangibwa n'ebintu ebiteeberezebwa wansi wa kawairo biri mu MA etteeka erirwanisa obuli bw'enguzi n'obukenguzi mu ggwanga ono ajja kufuuka omusibe owookusatu agenda okutwalibwa mu kkooti kunoonyereza ku ebyo ebitatambula bulungi ebyetoolera ku mabaati agabbibwagamu n'agaabuzibwawo ng'ate gaali gayina okutwalibwa abakaramojja abakambwe abaali basobodde okudda eri abantu ba bulijjo mu kitundu eky'ekaramojja. Newakubadde kiri nti tukoze okunoonyereza okw'amaanyi tukyalinawo mu kufuna okuwabulibwa okuva mu ofiisi ya DPP aba CID n'aba State House Anti Corruption Unit beeyongera okuzibikira ebituli ebimu mu byebyo mu kunoonyereza okugenda mu maaso. So n'olw'ensonga eyo mulimu abajulizi abamu betwasobodde okuyita okudda okutereeza fayiro zaabwe n'okukkaatiriza ku ebyo ebiba byetaagisa ofiisi ya DPP. Friday ewedde twasobola okuyita Honorable Minister owa State owa Karamoja Affairs Honorable Agnes Nandutu okweyanjula ku kitebe ekikulu ekya CID ekibuli naye teyasobola kulabikako, naye nga twagala okujjukiza abantu bonna betugize tujjako statement oba oli minister oba honorable member wa parliament oba oli mu kwabo abakungu nti ekitongole kipoliisi bwe kiba kizzeemu okusaba okweyanjula kiba kitegeeza nti wabeerawo oluusi ebiba bikwetaagisa okuddamu okutereeza mu ngeri ey'okujjuza statement. Information eno gye tuba tukwagalako eyamba okuzuula oba omuntu yazza omusango ogwo oba okumwejjeereza oba okulaga nti omusango teyaguzze. So tuba tukuyise nti oyongere okutuwa information esobole okutuyamba mukuggumiza fayiro eno esobole okugenda wa DPP alabe oba omusango gusobola okukka muvi oba tewali musango ekyo balyoke batulage. Naye nga twagala okuwabula bannamawulire abamu mulimu abavaayo buli wiiki kati leero baminisita 8 enkya baminisita 10 simanyi ono leero yasuze wano ebyo byonna bisasamaza byakusasamaza kuwanga ffe kyetukola twafuna statement tuyina fayiro kumpi ku buli omu buli fayiro yeetengeredde twaziweereza mu ofiisi ya DPP kati DPP mu kusoma mu fayiro n'okusengejja obujulizi obuzito bw'obujulizi yavaayo n'atugamba nti omukulu ono nono balina omusango era mubanjule mu kkooti ngaawo tugenda mu maaso nga tukikola kati nga mu kiseera kino tulina basatu abagenda okuba nti bakatwalibwa mu kkooti we tunaafuna ebiragiro ebirala nti nga ofiisi ya DPP tusaba tetuddemu twanjule abantu abalala mu kkooti ekyo nakyo tujja kuba tusobola okukikola.